Mugambe baganda bammwe nti Ami, era mugambe bannyammwe nti Lukama. Muwoze ne nnyammwe, muwoze, kubanga si mukazi wange, so nange siri bba. Era aggyewo obwenzi bwe okuva mu maaso ge, n'obukaba bwe okuva wakati w'amabeere ge. Nneme okumwambulira ddala, ne mmuteekawo nga bwe yali ku lunaku kwe yazaalibwa, ne mmufuula ng'eddungu, ne mmuteekawo ng'ensi enkalu, ne mmussa ennyonta. Weewaawo, abaana be siribasaasira, kubanga baana ba bwenzi. Kubanga nnyaabwe yeefuula omwenzi, eyabazaala yawemuka. Kubanga yayogera nti, Ndigoberera baganzi bange abampa emmere yange n'amazzi gange, ebyoya byange n'obugoogwa bwange, amafuta gange n'ebyange eby'okunywa. Kale, laba, ndiziba ekkubo lyo n'amaggwa, era ndimukomera olukomera aleme okulaba empitiro ze. Era aligoberera baganzi be, naye talibatuukako, era alibanoonya. Ekyo kyekyo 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 pastor bagambeko. This is Uganda TV. For you. Aha. Mpulira.